Bano beba mu kubakadde abakedde ku church center okwefunira ku nsimbi ezigabibwa abakadde mu Mpigi Town Council. Abakadde bano bavudde mu byalo okuli Maziba, Konge, Katwe, Janya, Senene, Park Village n'ebirala. Abakadde bano bafuna emitwalo 2.5 buli mwezi era nga babadde bamaze emyezi mukaaga nga tebazifuna. Nenda kwebunya kasukaayo ngira omukadde bwabeera ngayagalaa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 a
Kyokka waliwo n'abo ababadde bakedde okufuna ssente zino era nga babadde bazeesunze kyokka bwe batuuseeyo ne bakabatema nga bwe batalina bisaanizo. Kino okusinga kibadde ku njawukana mu myaka gye balina n'egyo egiri ku ndagamuntu. Kakati ffe abali mu myaka ensanvu abagenda okweza ekinaana batono abazifunye n'abamu ab'ekinaana bangi tebazifunye lwa nsonga oba ID zaabwe ndagamuntu ezo tebazirina ate n'abamu tebawandiisibwa bulungi kale nganze kati nina emyaka naweza ensanvu mwenda kati nyingidde gwa kinaana guno omwaka gwendimu gwa kinaana kale ssente ezo tetuzifunye naye ng'ate batono nnyo abantu abaweza emyaka ekinaana etuyambe tutandikire emyaka yaffe. Kyokka ate waliwo n'abo abatatawanye kuva waka waabwe kugenda gye bagabira ssente zino nga bagamba nti baakoowa okutambulira obwereere. Bwetwaddayo mu gw'omusanvu nga butuuse nogamba nti ate ssente zammwe teziriwo akati nakoma nze saddayo tendubaawo. Kati abakulembeze mu Mpigi Town Council baagala gavumenti etuule ku ky'emyaka kwegabira ensimbi z'abakadde kubanga waliwo abasigala ebweru naye nga bazeetaaga. Babuzaako ebbanga ttono okufuna akasente naye weesanga tebafunye kasente ate nga bw'otunuulira enteekateeka ya gavumenti n'oba ofunye omulimu oba ng'oli musomesa oba ng'okola ministry yonna bw'oweza emyaka nkaaga sisitimu ya gavumenti eba ekola ki? Oba ekusalako. Nsaba gavumenti ekyuseemu nteekateeka gyateekateeka olw'ensonga okugamba nti omukadde ateekeddwa okufuna ssente era okubanga aweza emyaka 8 abakadde batono nnyo abaweza emyaka 8 ate n'abamu emyaka gyesala mu ndagamuntu wano n'omanyi abakyala bakendezaka ku myaka tusaba gavumenti etunulirenga muntu nti atuuse okuba mu myaka egy'ekikadde. Amyuka RDC wa Mpigi Hassan Kasibante atutegeezezza nti eky'emyaka kikolwako nga kyatuukaddewo omukulembeze era nga balinda kuddibwamu kwe. Ono era atangaazizza ku ky'okutambuza abakadde bano n'ategeeza nti babalumba gye bali mu magombolola gaabwe era bwe gubadde. Bakadde tetubatambuza distance mpanvu tugenda gye bali era emisomo gyonna gibeera mu komunite zaabwe okugaba ssente kubeera eyo gye bali kyovala tetugabira ku ssente emu nga district at least buli sub-county efuna centers nga nnya weegabira nti ogenda kikolako kyemmanyi salakanyika yakitebolinga dda. Caroline Nasaka nga yakulembeddemu abasentinary bank atubulidde nti ku mulundi guno baagabye ssente za mirundi egiwerako okuviira ddala mwezi ogw'omusanvu. Banga tugasse ezaaluli neza tugasse ze bataafuna mulundi guli n'ez'omulundi guno gina okuwa emitwalo 7 kitundu so tubawadde emitwalo 15. Gavumenti yateekawo ssente z'abakadde okubayambako okusobola okugonjoola ebyetaago byabwe oluvannyuma lw'okukitegeera nti bangi batuuka ekiseera nga tewali abayamba.